kale omenye omutima nina gumu nego tolina gwali omenyeko omutima ate nanti ne bwaba tangambangako tangambangako nti nawa mmenya omutima kuba nali sigu Samu wagwange ze namwamu oba namumenya yamanyi afe oba afa bambi gwe namenya omutima ng'oli eyo nakumenya okaaba nakumenya omutima sikuinaako buzibu oba ofafa tebakuziika ku kijja kyekimu nange ingo oyogera bubi ekyo mazima bali kuba mazima gakaawo omulanga kubanga yakiriza nakuwa omutima yena mu kifo ky'okuwa ebiwoowo kuteekayo ebiwoowo otegedde nekolanga nsi yes mugamba nti sitaddeyo omutima atadde ebiwoowo yaleeta gwatima lwaki siguli gwe kyoleeta kyenkuba bw'oleeta gutwo gwenkuba bw'oleeta mutima gwenkuba weddamu ebyo hey olinayo show yonna gy'oteekateeka mu biseera bino oba show gyenjagala gundi nze nganze gyenyimiriddemu egenda kujja mu bwangu naye ndowooza oba kaguggwako baguli kuba nkyayagala ku bantu bandaba bulabi naye tebammanyi omwaka guno nga guggwako oba omwaka guli oba ogole bandaba bulabi naye tebakola ki njagala kusooka bantegeere nzaani ekitegeera abantu abasingawo kigira kuba show kubanga abaaga omuntu okwata obusente bwo maama obw'ekinaku bw'ojja ate eri n'obuteekayo oba ne weewola enkeera ne bakubika ng'osanzeemu butebe bukaka kati awo nze ntya nnyo okugezesa oba bagamba agezesa atafuna naye baaba ntya nnyo okugezesa kuba yesho gy'odekekera emyezi 4 neesala ssente zeezo mu ssaawa busaawa oba olunaku olwo otaddemu obukadde bwa 3 kuba bino bintu bya bbeeyi otaddemu obukadde bwa 3 oweewoze otunze ettaka ly'ebijja n'okubamu pulaani nga tolina we bagenda kuziika ogenda wuunyirira abantu kumukutu kwetuli Tronaz Media mwebali nnyo mwebali ddala abalabi ba Tronaz Media abagyekumirako mwebali kusubscribinga kubanga sharinga ate comments kyakabi amanya nga bulijjo Tronaz ngandi n'omugenyi waffe kukutivu mu Katemba yembu taseka mwe mubeera museka Tebose kati mu Uganda waliwo ekisesa. Wangi? Mu Uganda waliwo ekisesa. Tubose kati. Wangi? Wangi taata. Kagamba mu Uganda tewali kisesa. Ngaki? Buuzaako mulabi wa Tronaz Media. Bana nga bali kulabi ba Tronaz Media mbatumidde. Sima kwebali. Kwebali walengedde. Okay. Bana mbatumiddeko nnyo amanya geego yenze kennyini wammwe eddala. Yes. Owekiki? Owekipale. Abantu bali balowooza nti owekipale kibeera kisira. Waliwo ekipale n'ekipali. Obyawulanga. Waliwo ekipale n'ekipali. Yes. Kati oli waki? Nze ndi wa kipale si wa kipali. Mutegedde? Yes. Badde bakibuuza. Badde babuuza. Owekipale n'owekipali. Kiri kipali just bisiraani naye kino kipale. Era nkiyina wano ssaawa eno okulaga egundi yange. Kalake. Nkijeyo? Ekipale? Balindeko. Kubanga ine she badde ekoma wano. Yes. Balindeko. Balindeko. Bagira bakyakirindako. Bagira bakyakirinda. Ategeeza owekipale. Owekipale. Yes. Kwe tuli nayo olwaleero. Munnakatemba, komediani, byonna abikola. Byonna mbikola. Abadde abalingiza nti oba mumulaba. Tategedde. Sitegeera nanti sinnategeera buto kuba sibalaba. Yes. Bo be baagala kulaba. Baagala okundaba. Bandabira ki? Boba. Toyogedde ku kipale. Okay. Tugende mu maaso.
Nalongo w'ekipale ese tusanyiza okulaba kale munange naye webale kunkyaza ku mukutu gagaddi nzaani atuula wa gwe Nalongo nzaani ow'ekipale sia bani nange mbasanyukiddeko okunkyaza wano neyanzeeke obeera oli awo n'ogamba nti nze mu byonna byendabye n'ebikolebwa byakolebwa nga tetunazaalibwa n'ogamba nze nja kubeera Nalongo w'ekipale okitegeera kwezuula just bwezuuzigo weezuule osirike tologa weezuule ojja kukiwulira yes gwe tologa kwezuula abantu abasinga ffenna ekitukuumira mu mbeera mwe tuli just buteezuula asita weezuula kiba kiwedde weezuula n'ogamba nti wano winja abasinga beesiba batasobola asita weezuula bweti Katonda aggula enzigi n'amadinisa kati ndowooza ekyo oba okitegedde weezuule tologa kitegedde osirike amagezi gazze akaddemu weezuule gwe tologa osirike amagezi gazze nkiddemu otandika dde ebintu dda 2018 badde manyina mu bulembe gwa miini ngeri gyogambye dda era dda myaka gigenderedde 2018 ssebo munene 2018 noweezuula seezuula siso bagambye ozuule kanywemu nekulwa ekyomwana abadde leka teweezuulirawo baaba wuyo kuyimba wuyo kolaki olina muyimbi ndina muyimbi nyimba olinayo oluyimba ninayo oluyimba lwange naye maama zaagaana ziriyo zasiraana dda olina kapera kapera ko oluyimba nina oluyimba lwange bali mukyala waasaana kuwembejja alinga mwana muto bw'atyo kyasaba kyoleeta mazima navaawa ku kiitinge n'osuula eyo n'obucupa ne bwobuse obucokolo ne bukaaba obucokolo bukaaba nseenikaaye 2018 nenyingira ensiike muntegedde jjojjo wali abalamuwa si byangu muganda wange oyimbyeko biganya obucokolo bufuusa obucupa bufuusa bwe bakuba bebekulu biweero naye buli kwapukamingi ate apukamingi okimanyi nti twezzaamu amaanyi weegumya kakati ogenda ku stage ennene kati nogenda noyimba nebakuleka baayo notabanga atawulidde njaba kubalaga baayo kati bodda mu banno okikoze otya mwana gwe nkikubye nogenda ng'ozimba obudda baayo obulamu si bwangu ate ekizibu n'obucupa no baba bukasuse nga 10 ogamba ate munaye tewali n'akamu kankutte bukwata akikuute bubongola bukwata baba bukwata n'oguma ate babuteekamu amazzi kati omunaku agoyingewa ekyo kigaana kiganye waayo ngamba kati nkoze nti okufuuka sita no tuyimba siri omu babiri twali ekisero ky'abayimbi naye bonna siraba kuwadde n'omu okuggyako omuyimbi ogwo likodi era butida yekka gwe twali nabo yekka gwe nyinza okugamba nti yono yali mukamu yekka mu bayimbi mukka naye nga twali nga tutuula mu kikaali abayimbi ne basinga abalabi ng'abayimbi mpaka stage bangi naye nga abatudde batono ye Uganda weeri awo kati awoolabira nti bigaanye mwaka kyogo n'ogamba waaki mpozi ngambye 2018 2018 ntandika butandisi comedy
ati 2010 wentandika okuyimba awo yimbye big high baze bakubye indicator edikenza ze azuddewo simanya ono yanimba tubaddawo naffe tujja kikuba tujja 2018 tukutolontoka emyaka mmeka 8 giyitawo obadde mu kuyimba yimbye obucupa bukukubye bubongola singa wabongoka mwana gwe singa nabongoka dda 2010 awo nvudde 2018 2010 myaka 8 njikongo ninga nno bino biganye nenvaayo 2018 awo nitandika n'omukulu gwe bayita Taata Kikaaba tuzanye 2019 kati covid yajabe abituula mogamba lero bannange jina baakinze covid yajja tubivaako covid bwatuuka waawo tumaze obivaako tuzaawo tugenze Taata Kikaaba nkuba ku masimu genga gawegali gavaako buli omusimu ayisina nkoije musanga nengano kati nsirani kati awo ne 2010 biri awo 2021 nembiddamu tuvudde mu covid awo ntandika n'omukulu Muzeeyi Kabiito tutandika ne Muzeeyi Kabiito awo ayesiga ennoni nga mutabani we sinatuuka kufuuka Nnaalongo ndi donozi olwo otegedde sinatuuka fuuka Nnaalongo awo sinajiragira awo tuzanye awo tebiganye ogamba nze nfudde tuzanye awo ng'ate nze nga ningenze mwekubako tukole nyamba sibyaliko ye yalaga bila tebifunirawo jukira boyo endongo tefunirawo era tekola ndowooza entertainment industry yonna yonna bw'okeera ku makya n'ogamba nti ntandise enkya ngende kufuna oba owedde olina ogikola ng'olina n'omulimu omulala gw'okola okitegedde abasinga bagufuula omulimu ng'ate omulimu gwonna oba olina ofuna ate abasinga bagwira awo nja kukuba endongo ngenze Lukaya ngenze Kamwokya ngenze Kitabirike nja kukuba iti maama owedde wetuula waka stolinga kola bintu byo sirika naye bw'ogaa nti ozungana olina oli oba owedde tegedde jukira kati woba olina okuba n'obusente obukweyimirizaawo mpola bwotyo ate na bino byagala ssente ate tobijjaamu abasinga bakoowa era abasinga mbasanga eyo nga banyowalaji abalaba n'omuyita serebu ng'ayinza okukuvuma ebyawa n'ebyawa okitegedde kati ensi olina okujja mu ndongo eno gwe omwana ali eyandaba nga weesibye 2 si mulimu busanyusa bantu batunuulira mu maaso no kati 2018 nyingira awo nsanga Muzeeyi Kabiito tuzanya Muzeeyi Kabiito akola ebyekisiru nsanga Muzeeyi Kaana Muzeeyi Kaana omusiru oyo nsanga Muzeeyi Kaana tuzanye Muzeeyi Kaana naye okulaba ng'akola ng'oli Kabiito ngamba nno nene endongo eganye ennemerako nembuuka ngamba kati Muzeeyi Kaana kati awo Muzeeyi Kaana nsisinkana Maama Nakanjakko ndowooza owulira gundi tewali wantu wogenda ng'ogenda kuba straight nsisinkana Maama Nakanjakko 20 Maama Nakanjakko recently 2023 awo 2023 awo kali jukira bali bonna egyo emyaka gyonna egyo bali ababiri oba abasatu egyo emyaka egyo 2018 awo bali awo egyo emyaka gigenderera kati awo nsingana Maama Nakanjakko kandeega mutuleegamu awo Nnaalongo oyo avuga eggaali wuuyo piki awo ngamba nja kuba alitutukesera awo nabyera bijiragira bongo
ngena kulanga mama nakanja ko naito kyamulako nakanja ko bile simu atatira kwata ngamaze ndiko kisirani ikochi mana kanja ko tututa atateri kintu kizibu kubanga omuntu kubadde mulabanga katutandisa okumusa otegedde otandika okusembera atono nagira ati najjamu amanda bannange owulira nga obulamu buganye owulira nga buli kimu kyolya kikaawa buli kyolya kikaawa endongo awo wenebaliza omukulu Hande Pix banange mukataata olimpajiro wagga kutuuka okundabako wano Hande Pix muganda wange nkwagala nnyo respect era yakati Hande Pix oyo andabira wa muzeyi kaana kati Hande Pix ansikayo antuuse wa manna kanjako kati era nana kanja kagira ati agira ati Hande Pix ngamba muganda yomanyi kyobokola tofayo tujja tuuka ankwata yamanyi shootinga video zange era mwena aba TikTok abali abambugira Hande Pix genda ku video zange kuli mutagingamu genda kugundi ajja kukolera bulungi ofuke kiendi obayi kyo ekisinga nze kitegedde Hande Pix musajja wa maanyi nnyo ajja kukolako bulungi era uyo musajja gwe nebaza taata mu ndongo kuba yangumya mu mbeera yonna yembyendi mwa tofayo tujja kukola tubyangu tofayo sibyakufuna leero ngandaba boyi eno musendaba myaka gigenderera n'abaana bagala kusoma eno byakulyabi namuganda ekijigwa kitti ndaba buli kimu kiganye ngamba muganda iguma bwe bito biba nangumya kati mbere wano manna kanja kutuliyo banjire yawe sinkanya ne nabakyala amanna kanja ku kati budira fena batugoba tugobwa lumu ebatusenza luti fena ano mwajja si ani yabaleta anti twagoba luma muganda wange twagoba luma ne basenza kati eno situliwa mu family kitegedde simanya tuli bulala tewaliwo nga tutandika ekintu yes tewaliwo nga tutandika ekintu mubuukira wenkokola zize mama nakanje kuti yagamba ko banayimba no mubandekere byabakazi bireke bakazi mukazi ye muntu gwegera naye leero enkya nakyuka leero ogamba ncha dakiika eno ogenda okyuka emabega nga si yeye olaba ogwolinamu abaana yakyuka nayagala akuwa obutwa kato egamba ne tuba bweto mweyembeera netuguma bweto ne tukutobaatoba ne tutandika okuzannya bweto mpolampola Katonda paka watuze ogamba kati kebatagobye nzenzekka kitegeeza nti kiri bwe kityo singa bakugwaga nti n'abakyala kangende wakitubere ne nabakyala tutobane ne nabakyala ne tutoba ebintu si byangu bali awamu musojjagana ne mwe sente ne bireeta obuzi nesaba Mukama Katonda tusiza wano era jatumala atuwanguze tusobole naffe okubeerako mu mbeera eyagaza wano wetuli si walungi ate si we wabye nnyo kuba so tukyagenda mu maaso era tukyakola bingi yes n'abakyala okyali naye tukyakola family kati family yaffe entuufu gye bagiyita kyamuka family gye tutambuza tuli bangi n'abakyala malevu bangi tuli bangi tutwala ekintu kyaffe maaso nentegeera nti bwe batusenza wali akati baali batulaga kkubo nentegeeza nti buli muntu alina osima omusingi gwe togenda kukomerera nnyumba nga tosimye musingi tosobola gukomerera wali ogenze kukomerera twali tugenze okukomerera maama ne bagoba embwa ku bukya kati balabi batulaze vidiyo mu nsonyi okusika naye njagala buuza nalo nga tubuulire olwo ani atuuka n'agamba ssebo nalo n'abakyala mwajja nga sibategedde wano soke mugende teri agenda kukigamba ekigambo ekyo wabula embeera gye oli gyateekawo n'enneeyisa gyayateekawo gyatekulaba mu kusooka n'egyakulaga essaawa egyo olaba nti wanuwoganye mpozi ng'oli musiru nnyo nga watutegeera omuntu akwagala n'atakwagala okola ki kubanga tutuuse ku seeti toliiko script tula walinga ddole
kale biri bamanyi nzanya ndi serebu ndi w'amaanyi uli wali mu kasuulu. Oli n'agamba olaba ne gundi tagenze ku seeti. Tagenze ku seeti sikuli piteyo taliimu ng'ate ffe mitwe mikulu gwama nti bano watabaamu anaakikola ate ogenda okulaba ng'akizinze ng'era sita waabeera n'akiggwa. Ogamba leero sizanye. Nenkera nodda. N'otazanya. N'otazanya. Wano nno omugezi omanyi. Ekiseera ko n'abakyala mwali mukwatagana bulungi. Ate mwewuunya omulundi ogwasooka omuntu gw'onooyagala omulundi ogusooka mukwataganirawo. Ne tukalakita n'egira kumpi amaanyi agafaanagana naye nga olaba bye tukola bya njawulo naye nga ne tukwataganirawo. Kati awo ne tukwatagana ng'era tukwata era watandika okuzannya bwe ne tukwataganirawo. Yes. Bintu tosobola kukomerera nnyumba. Tewagitandika musingi. Nga tozimbye. Ogwo ozimbe nga tolina polote ogenda zimba ku. Kibanga gama muyimbi ogenda kukwata video nga tolina audio. Magezi gaze? Kaddemu. Mukategedde. Magezi gaze? Kaddemu. Omuyimbi tusobola kukwata video nga tolina audio. Ogenda kukwata mukulu. Saba mwali mwagala kukwata video. Ate mwina. Katonda muzibu ono. Nandi kyegambye kiri mu kusooka okwezuula kikulu. Gwe ne bw'ojja oyagala ozannye nange ojja kuzannyibwa nkulage ensi. Naye omuntu ajja maaso ajja gajja wano wondabidde nange agakwolekeza ono asobola atya. Olabye oli yali amusika katulabe ono bwako. Katulabe nti gw'ojja kugamba nti oli wakabi olw'okuba ozannya nange video zaye zitulendinga. Naye omuntu ajja kukulaba awo akulaba ekyokola osobola okyenkana kye. Ajja kuba buli munsi buli muntu mu nsi yaggyewo atya omu. Nti ojja kuzannya nange ozannye nange naye omuntu ayagala kukulaba gwe nga siriiwo okola ki. Ate abantu kye beerabira nti bw'ozannya n'omuntu olina mulemerako naye nga bambi n'ensonga eyo neyongera okwebaza nnyo omukyala mama Nakanjako, Tata Kikaaba, Muzeeyi Kaana, Muzeeyi Kabiito, mwenna eryo kkubo. Naye ng'omuntu omukulu gwe nsinga okwebaza Tata Kikaaba, omusajja oyo yantandikira ddala okutandika okuzannya comedy. Era n'erinnya lya Donozi oyo in fact yali ntuuma. Yes. Tuka n'ogamba waaye Donoziyo dawali asooke ngende ne Naalongo. Kati erya Naalongo ate jjo ndijja wa Muzeeyi Kaana twali tuzannya Naalongo ne Ssaalongo. Kati awo jjo ate jjo ndijja wa Muzeeyi Kaana ne tusooka tuba. Yes. Okay. Naalongo. Si mwangu. Sababu oyagala kufulumya video nga tolina audio. Ekyanambwa yeesonyiwe tekirina magezi. Kakati mama Nakanjako okuva olwo mwakoma. Twogera ng'abantu era bw'atuyita tusobola okugenda netukola naye nga mukyala gwe kwebaza omutima omulungi gw'olina. Nkwebaza nnyo tulaga ekkubo. Kikulu nnyo. Kyakabi. Mama Nakanjako weebale nnyo. Weewaawo oba oli awo si yeye yakikola naye yaliko manyo bakuteeka ku kisenge eno. Agamba nti bw'oba oli n'oyo todde eno. Tegedde. Oli akugambira bw'oba olina gundi oyo todde eno. Era bw'obeera ng'otambudde ne gundi tosala wano. Kati ogenda okulaba n'ogamba nange. Tujja agenda enkya kumbe lwaleero lwe mugenda. Ogenda okulaba nga tulaba gundi kaakati mwankoze mutya. Gundi. Ogenda kulaba ng'enkya bw'ojja gamba needabidde nabaddeyo jjo. Kakati nja kukubira. Kumba agenda enkya. Oba nawuse ntya. Esompaze namba esembyayo ki? 12. Ngenda kukubira. Yewe yenyine wenda nawuse kandi nabo nakusevinga ku kikanji cyose. N'enkya. Adelete. Okitegedde. Abaana abayingira entertainment industry. Bannange
ebintu byagala ndooza kuba mukakka ate tojja kufuna ssente gojja kusanyusa abantu ndowooza okiwulidde tojja kufuna ssente jangu osanyusa abantu gyonookoma okusanyusa abantu n'essente zigenda kuwereeta gwe bona ojja nga otunuulidde wano ssente muganda wange bireke kati abantu bafa tetulina basimi ba keesi tetulina basimi ba ntaana gwe tetulina bakaaba ku kyalo genda okaabe ku kyalo ssente zijjirawo yes naye endongo gireke nalongo yes omuntu ava ku ndongo agende kusima toilet agende kusima tukali bapanga basime entaano yes ogwokaaba ogwo nno kale kubanga ogwokaaba ogwo ekasita ofuna akaroobo bakakaguni okasiiga wano kutandikira balaba musajja maziga ate kati bw'oba oyagala okukaaba amangu funa owa bbondo olaba akaabira bwereere gwe omusajja omukulu gufuna oyo okyegedde nga gufuna ssente mwekwatako bwekwasi mbeera babiri basatu nimwekwata nemukola akabiina kafe naye nga gwe omwana ali ekyo sikumalaamu maanyi naye nga jangu ng'okimanyi gano mazima ddala kituufu ate boogera amazima batono nnyo abasinga bagala ojja kukola maama ojja otunuulidde wano kati waliwo omwana eyankuba nga nalongo njagala kuzannya nammwe naye mumpa ssente mmeka nga goli wa bukadde buna ngira kuddamu bannange obukadde obuno nawe wali obuwandiise nti zino zejjamuwa naye kennyini aboogera sibukwatangako kati ye nandi kati yobe bali begambye nti yajja kujja ng'ayagala ekigambo ssente baaba olimba naye n'abantu abalina bye mwagala oba nga olina kyowenoonya okwezuula bantu muddemu enjogera so bakubira muntu ate gw'oyagala gamba nsaba naye ompa nkuwa mmeka nsaba kuzannyako naawe okitegedde naye nkola ntya naye n'osabirawo ne ssente yes ebintu bebo baana besinga bwe bajja baagala ekyo otandika ddi okulaba nti kati wentuuse kirabika nange kati bandaba ate sinnatuuka sinnamanya sinnamanya oba bandaba kati ate wano wendi wenina okulwanira ennyo okukakasa nti kituufu bandaba yes gwe buli ddala kwotuuka manya ate waliwo erisinga kati wemanya nti kati nti kyekino kyebagamba nti nno bagamba batya nti buli wogumulumiza ekitono kyofunye ate ekinene kikola ki kikuleka kati manya nti buli lunaku tonnatuuka gwe buli ogamba nze natuuka oba ogenda kukomaawo wategeera ddi nti mu butuufu kirabika abantu batandise okundaba oba yali hooro oba yali sinnalabwa nikigambe sinnaba baliwo abandaba sinnalabwa obwedde obalingiza mu sinnalabwa baaba gw'olabanga alabwa sinnaba gwe kyobumanya nkyali nnyo bwekuba bweba nnyumba nkyali ku musingi bangula na poloti sinnasima na musingi ate nga njagala kali sinnaba kakati omwana asima omusingi kati bagambe bagenda kusima omusingi ozze gwe nanyini poloti gwe nanyini nnyumba sima omusingi n'osimba enkumbi yonna gijja mu ttaka nkitegedde n'ettaka we liri ndi Kampala n'ettaka liriwa Masaka sigendanga nayo gye nina oggula kyekyo ndijagamba nti wootuuka manya nti olina okweyongera gwe buli woosigala wano manya ogenda kukomaawo wali bano bannaffe bano ababeera ku kyalo ezo enduulu ezo zezaba ku kyalo abo bakulemeza wooli era kyekyatugobanagana n'ekitata kikaaba era yezo ensonga ezo nti ye bwe yalaba nga abekyengera tata kikaaba nga bamanyi golaba gwatani akumanyi bamanyi oba ogenda kukomaawo ekyengeraako oba ogenda kukoma wonna buli wamu yes
Owokukyalo tosooka muwa budde oba ku muntu ayenna yali akulabyeko mu butwaye ajja ne mu comment section nagale gundi nayogera erinnya lyeri ekyannamukaaka n'ogamba laba nona mmanyi antegedde manya nfuuse w'amaanyi oyo wa ku kyalo kyewammwe oba woobeera industry erimu emitendera 3 osooka kumanyibwa ab'oku kyalo wazaalibwa kwehaba wazaalibwa si mu kisini kagundu wazaalibwa basooka ne bakulaba abo bo ne bakutumira kati ofuna ssente gwe bagenda okuba toyina ssente abo bo ne basooka bakukyawo famire neekwegobako nti yantama asaafuuka gundi mukodo naye nawe kenyini ssente toziina weeyiiya n'ojja kuba n'ab'ekibuga woosula ate abo n'okuloga baloga nakolako ne bigaana gwe oyitawo oti kijja kitya tekisoboka naawe oyo tekisoboka naawe ayina okukomaawo naye nekyeri kyensonga kinagambye nti kusooka kwezuula nga tonnakola kintu omutendera gwakubiri tulinayo ogwokusatu be bantu okuzannya emyaka 3 nga bakulaba bulabi naye nga tebakumanyi ndaba bu TikTok nesibaere nabo babwawo kati gwe n'ogenda ozimba bammanyi kumbe wenda nabano babwawo kati awo gwe omutendera ogwokusatu agwo ate abasinga babagaa nti nfuuse owakabi ogenda kona basudde weyagambira nti dinda balaba kuwaane kyosusi so si gwe kukola ki kwewaana lwaki ate weewaanira ki kati okumanyibwa mu nsi eno si kwangu okitegedde oyinza okugamba nti bano Kampala bammanyi ogende embaali nga teri yali akulabye bwana nga mummanyi ayo muntegeera waayo ate nze kyemusinga okunyumira vaayo mwefuula abatakawulidde kati okawulira olyewa bali bakanya kugamba vaayo kati onyiize obucupa bwe bukaabira olemedde nokugamba wayi baleka badde batuufu nga bagamba ngende kati awo eyo ensoni eyo ensonga y'okusatu eyo ozannya bakulaba bulabi okumanya n'okulaba gundi byanjawulo gundi mumanyi naye gundi mulaba City View Gardens Nansana Bujoko ekifo ekyomulembe omuntu wosaanidde okuwummulira. City View Gardens tulina restaurant and bar ebisulo ebiwummulirwamu. Gardens ennungi ez'omulembe tulina sauna, steam bath, gym, tukola ne massage, tupangisa obutebe n'emmeeza, tukola ne cakes eza buli kika. Tusangibwa Nansana Bujoko okukyekawoko okulira na kereziya y'e Bujoko. Twetaaze tukubire ku nooti 784 27 22 36 oba nooti 755 5 City View Gardens Nansana Bujoko. Chembade magalize mbaze chibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuko kyekyokudamu kyo bya dry cleaning services twaza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa Bujoko Katete stage akukalongoti ku kkubo erida ekyebando leta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwaleze ku bbeeyi rayisi okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 42 anamunya 76 Tronas Dry Cleaning ebujuko Niko yagala mufaliso gasomero omugango ogukuluma jangu mu Tronas Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda pilo blanket amasuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso piyite bimakintosh beyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 7 Tronas Mart Store bakafulu mu mifaliso undi mulaba bulabi okitegedde naye sikola ki simumanyi bwisi chenja yagamba amutwala mu maaso g'omusajja n'agamba ono mumanyi akola biki ozowulira ensonga ezo
Okulaba akola biki okitegedde kati awo bwe buzibu muvubuka okola biki ogwerera osiriira abadde agize banimba nakukirwa otagenda kwerabira nga wagenda ku show naye nga mutuufu olaba osindika nsindike olunaku sijja kugamba luno oba luli show nyingi zengenzeeko naye olunaku lusiriirabira oba nagenda mu kyalo kyawa neefudde ow'amaanyi mukama olaba mu kitundu gwaliwo nsaaliwo kundi ne gundi wulya mmanyi kumbe teri n'omu akumanyi kyalo ki oba Masaka eyo jukira tebalina ssimu tebakola ki kati ozimbira maama olunaku sirwerabira n'olunaku lulala lwesiriwerabira twagenda ku sho musajja n'atwala bulungi yali saidi z'Embale n'atwala bulungi ku sho n'atuleka mukole netukola bwe yatusindikayo bw'ati wano essimu n'ajjako teri alina wadde n'olwataano netukuba omulabyeko awo kubusiba okube ku ssimu ye maama nnyabo nga tebanga nawo atebangako bapromota bakola ebintu ebyo bambi mbatumiddeko nnyo mwebale nnyo looza namwe kiba kibasuseeko naye nyinyonnyola ng'omuntu okitegedde omusajja yatuleka Embali ne tutambuza bannange endongo ebonyaabonya twatambuza ebigere okuva nno gy'olaga tomanyiyo ne gy'ova tomanyiyo kati nno n'olyoka owulira firimu yalese bantu be n'ateeka n'asuula awo gy'olaga ne gy'ova tomanyiyo kakati n'obeera awo bw'otyo ne budde ne buziba ne bannangira bane wambi ne tufunawo omusajja awo muzira kisaga ne tuminnyonnyola awo n'akwata emitwalo oba gyali ena n'agitwala ne tulinnya ne tudda e Kampala n'okuva olwo promoto oyo siddangamu mmulaba naye gwe promoto yakikola ekintu ekyo oba olindaba oba ondaba bambi nkunoonya Katonda akumpeera by'osinga okwagala lwe lunaku lwe sirwerabira mu nsi eno musajja yatwala ku sho n'atulekayo seze ennaku ebbiri wali otuuseeko ku sho bakukuba olukokola ntajja kukola ebyo bibaayo nnyo ezo sizibala ezo sizibala ezo babikolera ddala ne bannyini b'osanga obusanza abo mu sho kikolebwa ekyo kindowooza muzimu oli n'agamba nti nze sivaako ono n'addako ono tansooka tayinza kyogera babuzaabuza ogebwanga baggalawo amatala goddako n'okulaba amatala gavaako kati nzirako nga amatala gavuddeko bakikola nnyo ekyo gundi Pastor Bugembe yagamba baategeka sho Made in Sereko nga ye MC kuliko Eddie Kenzo Chameleone David Lutalo na ye kati yenga bwatunuulira agamba yasooka either waddako Kenzo oba Lutalo oba Kenzo Chameleone yasembayo naye yagenda okulaba ng'abantu bano bonna babayise bakola ki baweddeyo n'agamba nze kakati kankole ki kanva wano ngende sigenda kukola ki sigenda kukola kyokka nga sente yakola ki yazirya yatunuulira ebikalu n'atunula eno abaali awo ng'awulira Made in Sereko waawo omuntu addako Pastor Bugembe n'agamba maama nze nfudde yasirikira wansi n'agamba nedda temufaayo siriiwo mubagambe yagenze dda sente kangende nzikola mpolampola nga nkola ki nga bwenzizza naye temunzita naye ekyo yali atya kyabwerere kubanga mu nsi eno buli muntu alina audience ye eya Chameleone ya Chameleone eya Kenzo ya Kenzo n'ey'omulala ya mulala kye yali atya agamba nti olw'okuba yali akimanyi nti Chameleone bw'amala kuyimba abantu bonna bakola ki
bafuluma naye oli najja namugamba pastor oyimba gospel yenda ku stage nayingira ku stage nagamba yeewuunya abantu bonna ne basigala nga bali mu butebe tegedde naye agamba ekyo kintu tali kyerabira kubanga media mukola bubi yali yandibadde amusooka n'avaawo ate ne waliwo okuyimba ng'oba oyimbira balinganga oba bw'ovuma obuvumi abulemu atugulwa nebo owuli aliyenziga omanya mbayina ndira ojjukira wakola show nga olaba nti otandise okujja mu bantu bibaala waliwo show nogamba nti leero eno bantu bano bantegedde show yali wakasanda bukuya mwezi ogwo ogwedde yali ya Pinto Musumba Pinto Pinto eyo show nategeera nti olwayingira ku stage nduwuneera nga nyongere mbongezi maanyi Musumba Pinto agenda kwesimbawo Musumba Pinto nkutumiddeko munaye nda kwesimbawo nawe soli mwangu politics si mwangu politics si mwangu eyo show Pinto wanzibiramu nkunoonya mbwa ggwe yanziba teyansasula dinekikumi naye ekirungi kyemwebazaako buli kintu kirungi kiba n'ekibi yantwala bulungi era nankomyawo e Kampala ng'akubbye okyogedde ajja kunoonya akukube kanga kyebadde ntunuulira nti omuntu ng'akututte bulungi n'akukomyawo naye ng'akukoze eki naye nga gundi abewako ogenda baga munnange byasaze bano ebyo banange obirindanga mbaga byasaze kibula ndoza abewaka kati babimanyi sho ebanga zaala abewaka maka gasaanawo kirungi Katonda yannyamba amaka ne gasaanawo kati noddawo n'ogamba nti Katonda mwebaze amaka ganyamba ne gasaanawo dda balinda ne babikooweka kati wanunula naye omwana wa muno musaasi okitegedde kwe bulunaku ngenze Mbale batulese mu kkubo tutambuza bigere ngenze e Masaka tukomyewo ngalonsa ati nunu talina mulamu gwe lwaki togenda n'olima omanyi okubeera n'omukazi akumalamu amaanyi naye kiba kibi banno balima bafunye ssente genda otembeeye oli wano oli ku byakisiru ndaba bibwokola biki byokola bino omusajja gwo banna pozi ndi mukazi neerabira ndi musi kirungi Katonda nannyamba amaka ne goonooneka kati neetaaya ndi kyogamba Katonda tomusaba amaka go gaddewo tolina kirowoozo kyonna gagira galinda bannange entertainment obaoliawo naye mutuufu muntu esinga mutuufu kuba kati si togenda kuwasa mwana wa munno omuli omusuza enjala ng'osimanyi oli ogoba talenti zibuzi mu kikomando nekifuuka ekikomando buli lunaku zibuze nenkya zibuze kututuuka kiseera n'okoowa era mbasaasira bambi mwenna abakyala abanneegomba sirina ssente bambi mwetawaanira bwereere era bwonsabanga omutwalo neneebuzaabuza manya siina ono mulimu ssente muno munsawo ono mulimu lubaale ssebo kuwe ku jjembe okay ono lubaale baaba temuli ssente ade n'ekikumu era Katonda awo olimba abantu bagezigezi bwe batyo batereka ssente zaabwe wano
nkuweemu bw'otasange mu gundi nsimbi nkalu. Nedda tosumulula. Saagala kulaba ssente zo. Okay. Beera na ssente zo naye oyo abakwegomba baazira bakakasa kantu kabeera mu ssente apo. Bambi ate ekirungi nze nabeeranga ne jjajjange. Natuuka ne mutegeera nti kino kye basibamu muno bakita batya? Kigundi kinywi. Kino kyasibamu oluwuzi. Oba oluwuzi. Ng'oluwuzi olwo buli awali ekitutwa wabeerawo ssente. Byadda. Nga buli awali akatutwa. Era kati omukazi gw'osanga n'oluwuzi bw'olutyo. Ewali ekitutwa manya ddagala. Ewali ekitutwa manya ddagala. Byadda. Ejja kubikula by'otaasobole. Badde ki? Yagira yasibanga wano bw'ati. Naye mbayi namuswamiriranga. Abeera ali nga muswamiridde bw'anywa omwenge nga nga ku kyalo nge ku ssomero ngenda Mamba nga bamuddiza olugambo. Omwana nga yaleese ssente. Omwana yaleese ssente kye yeekola avuma embwa ne mukama waayo. Ezo kibooko ne zikaaba. Nalonze ennonde wa nabadde ngenda kweyamba n'enzironde eyo. Bw'oviira ewa wafunira erinnya lya Nalo. Owekipale teryaliko. Kati erinnya Nalongo ndijja wa Muzeeyikaana. Kati omanyi nakijjaho n'erinnya kino ekigambo nakijja kuggolola nti buli w'obeera beera mutwe. So tobeera ki? Bigere. Ebigere birinnya mu kasasiro biki? Beera mutwe. Ningamba koze ntya okusukka ku balala. Nga kati teri mukazi yenna atambula nga tali mu mpale. Nze mukazi asoose. Mba mu bwangu n'empale njambalira mu kkubo. Entambula bwangu bungi. Nga kino kijja kusika abantu okusobola okundaba abangi. Okitegere njagala oli ow'empale ayambalira empale mu kkubo. So tewali akikola omu n'ekye jagambye omuliyema kutandika nti weezuule kola ekipya abantu tebatakolangako. Gamba gwe w'ogijjukirira. Okitegedde w'ogijjukirira kati obudda yino nagyerabidde nadda. Teyagudde maama ampedde. Era nampale yo toleeta wano. Yabubeerawo. Ate oyinza okugamba nti yo ebeerawo wano teyambalwa. Kati ky'ogamba toyambadde mpale kati. Eyaki gyambibwa budde onguddeko kiyiifuyiiri. Eyaki unsanze mu bwangu tonzikiriza na bannange. Tewali buzibu. Abo basajja bajja kugwira lumu. Ng'ebyo by'otambula tolina mpale. Banaasanga empologoma. Nalongo ojja jasanga empologoma ya bwerere yeepika bwepikira bwe. Lubaalo jasanga empologoma ekulye. Hey. So tagezanga ne yeetantala. Weetantala ennyo. Ojja kiwulira. Kati currently ebintu bitambula bitya? Currently ebintu si bibi okusinziira we twatandikira ne we tuli. Katonda mulungi, Katonda wa kisa okunjijako amaka. Tebannange. Abantu basaba busabi kufuna maka. Pastor Bujingo nkutumiddeko taata gayingiro ojja gawulira. Munne wa Pastor Bugembe. Bugembe taata si Bujingo. Pastor Bugembe nkutumiddeko nnyo taata amaka gawe bale gayingira. Ono yafunye dokitani Jan oba mubiri oba namubiru oyo ebambi naye oyo omukazi wa dda nno bayina emyaka emeka nze simanyi. Okimanyi yali emperekeze mu gundi mu mbaka ya Nnabagereka. Pastor Bugembe tutugamba Bugembe muto ku mukazi. Omukazi ye mukulu kuba Pastor Bugembe genda ngo onywedde kazi si wa leero manyi omukazi omukulu n'omwana omuto byanjawulo engeri gy'omukwatamu. Ono nazirwanako. Ati tabeera wano. Tabeera bannange.
Oluzungu nga bwalwogera. Oluzungu afuuwa lufuuwa era olwamala okubeera ku mbaga ku mperekeze emperekeze ezaali empanvu ezo kati ndowooza emyaka ngigenda mu 2 3. Kati tugambe yali ku mperekeze ng'ali mu mmeka? Food. Annange naye abakazi tebakula nga mwana muto naye nga wadda nde wadda kyogezako ogamba nti Pastor Bugembe naye agenda akirozeeko ekyobufumbo. Pastor Bugembe jangu weebale kutukwaniriza mu nsi gye twakoowa jangu okiwulire. Ndowooza twandigenzeeko ewa Bugembe nakusabirako amaka gaddemu gaterere. Pastor agira aleka kati neegulira sina buzibu ngula ngula ogula abantu ngula buyers ogula netemeseza mbadde manyi weegulira nga manyi nti baya ogula se waliwo selling ne buying kati nze buyinga baya sina buzibu negulira banna abatu tubeere serious weetemeseza badde ngamba nnyama nennoga nenkuba tuliko kiwano kumukutu gagadde toleeta wano bya kisiru naawe Katonda wange nkutidde taata Bate naawe oli omwana muwala ayagala obufumbo bakwasaganye agala obufumbo mbuuka nkole ntya ambuuke bubuusi adde kumulala addako nga wali abatemesa odde weereegere n'akameeza k'obuli lunaku ate kye nakola akameeza ke nasooka okwasaayasa atulabe kandeegase banaye temweteeka ku bintu bigambo byono muyinza okudda ewaka nammwe bumeeza ne mubwasayasa taata toweerega nansi tolabira mukulu munno yasa akameeza tulabe leka naawe awo wabya abantu mbawabya kale mubeere mu kameeza mwereege kakuleego ojja kukawulira kamba tongame beera kameeza kakuleego ogenda kukawulira taata kiwabo banna katata abaana nobanga abaana balina okusoma basome nze somero mama ne tata gye bali mama ne tata gye bali mama ali wano Saabala w'embeera taata ali Sokolo gye banzaala bakayita Luwule wetera wano Katende mundawo munda otegeddewo taata ne maama mbatumiddeko banvaako banyiga sirina kyembawa sibalabirira nange sirina nawe tuweerabirira nange nenvaako nasiimuuka nkwebaza maama okumpa gomesi eno yampa Erina Nabaloga nkutumiddeko nnyo maama wange anzaala weebali kuzaala kimpemempeme n'oyonsa maama ate nno ekinewunyisa yali amanyi ayonsa dokita amali amanyi ayonsa dokita oba nzadde dokita n'ojja bakuba empiso pala azambalira mu kkubo ndowooza kitegedde weebale maama nkwebaza ne taata lwakuba akaabira amazzi ge maama aga nino omuntu n'omuwa erizzi limu n'olikaabira ekiddo kale nja kugenda amazzi sena ebidomola nga 6 mbimuddize okusinga okunnangiranga bannaye gaafa obwereere musajja gwe sirikusa amazzi obuzi kale kale omwana muto ne bwomunaze ebidomola 10 tosobola mulangira nti amazzi gaafa amazzi obuzi gwokimaali ku luzzi negafu n'ogalangira omuntu taata nkutumiddeko nnyo weebale kunnangira
nda kukimira ebidomola nkusuubiza ngenda kukimira ebidomola nga 6 bitebimala bimeka 2 ngenda kwongera mu kuwaana manyi mwesiriwaza nkwenda kuwaana 5 ka 10 tuli mu kombini bimuwe ngenda muwe ebidomola by'amazzi 10 ate tono nayo empute sijja kugikima naye gwe n'okabira amazigo gabwe gafa amazi tugende maaso taata siri kusonyiwa tuli kukiwa kumuko tugagadde okubanga weewuuza omutaata omuntu sebo tuli musonyiwa taata yataina okusonyiwa ataati anti talina kunsonyi nze sigenda musonyiwa kuba annangira kiba kibi okulangira omuntu kibanga mukazi gwowadde emmere n'ogimulangira omuntu gwoyambye n'omulangira lwaki oba onnyamba n'onnangira kyoba ofa kibirekere ddala mama n'akaana kange gagabye maama gagabye bannange munansonyiwa bw'obadde oyogerako byaki gabi akaana kange kakaabye okitegedde ekintu ekyo tulina Nalongo w'ekipale munange yoyo nange munsonyiwe mmanyi muteba batera okumbuuza oba obajja waabo gwa lwaki tompeereza abo boolaba nga beebo nga bebategeera ennyo ani atategeera taata tungamba nti sitegeera sinakyogera nedda mbuusiza bali bali oba bajja wa abatategeera nedda sikingambye bali be babuuza sinze abatategeera abajja nedda bali babuuza abo abajja waabo abatategeera sinze nkyogedde ekyo kigambo kyo ng'omuntu abategeera ennyo ba pulezidenti ankula omusajja ngamba nkaabirira omusajja eyansomesa ettaba gwe baayitanga Ddiifa musajja gwe Ddiifa mupifu mwe nakoma musajja gwe siri kusonyiwa oba gwankubiranga kibannange musajja gwe oba gy'oli Mukama Katonda akunkumire njagala nkulabe nze mba nkwettira gusajja gwe ireka naawe kati weebuze yankubiranga ki najje mane yakubuuza yali yakukubira nani kyembuuza mbu simanya saaga njagala otereere mu layini njagala simanya obeere pulezidenti njagala obeere dokita njagala obeere simanya inginiya owaawa ye nga teyafuuka yali tayagala bwayinginiya yali musomesa bensi ekomaawo obusomesa era ye musomesa yasomesa abo ebirala byonna ate abaana be kale nabo basomesa ati kati tonaba kubalaba boba pulezidenti olyawo mwe basomesa mmwe kale eri kintu kizibu kirina nnaku ng'omusomesa bannange mubekokkolera bwereere ne bannange bo bambi n'ekyoli sawa zino wandibadde omwebaza bwebaza nkutumiddeko omusomesa asome okumukozesa omusomesa omulimu gw'obusomesa oba osoma kukozesa kuba si kyangu kukola ssomero sijjako era nkyali nzimbye essomero awo akola n'essomero abatamanyi na bya busomesa annange omulimu gw'oba wasoma kukozesa bw'obeera musomesa n'essomero bw'olikola sebo wali osigala nga kintu kimu oli gw'osasula aleekaana n'abaana wali naawe wanu nga bw'oleekaana nabo batono abasomesa ne bakola amasomero batono ate nga mu Uganda muno ye muntu yandibadde alowoozebwako ennyo naye maama olumwekalakaza mugende mulunde embizzi mwe temututawanya yoyo bannange yenze ebigambo bye bizibu si byangu nno kuba buto kubanga mu kifo ky'okwebaza omuntu kati agamba tali musonyiwa kitaawe wamugambe bw'agamba tali musonyiwa naye agamba tali musonyiwa siri musonyiwa kati ebidomola 10 by'amazzi bimutwalira oba ddi ndowooza guli guno omwaka ogwo nga guggwako awo ngenda mukukasimira ebidomola bye 10 aleme okunkola miteeka gaamuluma amazzi ge geyampa geyannaazanga olowooza bonomuwa amazzi ago kinajjawo kino
ndowooza era kyekyo kijja kujja kisoboka kijja kujja bwe ndowoozayo ndowooza yange kuba ndaba buba n'olowooza siiyo ng'ate siiye kati mazzi kiga yali aŋŋamba gannangiranga sooka ogenda ogamubuuza nze geego kuba tewali mazzi malala gomanyi yambeka byamazzi ekirala nga sigano gennyini getukozesa omanyiyo oli nannyini yamanyi gwe tomanyi nze simanyi okay tugende mu maaso n'ensonga eyo kati essaawa zino okolerawo olinayo kifo ky'oba nti omuntu akwetaaza okukulaba akusanga mu kifo kino mwotera okulaba luna buli lwanakuweeru ti oba ki siina night n'emu era kirungi Katonda mulungi night eko abasinga kompyuta buyisi nga jangu onkolereko wano nekiggwa kuba night eyo ziraba abantu abasinga balookinga obwongo n'obeera mu kifo kimu n'oba nga tolina kizaako kyoddako baana bangi talenti zifiiridde awo oli omugagga amuyita n'abeera awo talina kiddako olaba ogizeegize nga kaafuna omulala kyokka nga wandibadde okola ebintu by'amaanyi bingi bakomediani bangi bensanga bandibadde ab'amaanyi naye nga asa yafuna night n'abeera awo paka ebbanga liyitako kuba komediani betulina mu ggwanga muno bayitirivu bangi n'abaakona n'abavaako n'abaafa kisinze nkyogedde n'abafujja bali kale ani gw'owulira muli nti ng'ogamba nti butuufu nemala mbeera nga gundi nze mba nkimaze omuntu gwe nali neegomba bambi yafa mugenzi Katolubwama biri ebiseera so si bino nga weyafiira waliwo ebizanyo byazanyanga ku WBS London Shock ebyo omusajja yanyumiranga nnyo oyo naye bwe agenza okufa anti abadde afuse ekisekererwa ali awo ayogera kino oyogera kibannange oba Katonda ndowooza alina kutwala nga tonnakola bibi abantu ne bakukaabira ne bakukaabira kati nga leediyo yagendera abantu baamukaabira nnyo naye osanga essaawa eno singa bamuvuma buvumu sisi bweto bweri senga kisoboka nti omuntu agende nga tebannamukoowa ovanga ku muntu akufa alyosi naye nga naye yali amanye wansi wo gye watu watunula okitegedde lwaki ate otuukamu extent eyo kati essaawa eno abakomediani abaliwo omuntu gwenyinza okuba nga neegomba kale okukolako naye yani gundi Lwayini Katonda bw'aba nnyambye nkusobola okukolako naye nekiba okay Lwayini yes okay Lwayini ndowooza owulidde kubanga kwoli babe beefuula tebabiraba ninga babiraba ate balina mirimu kyera abakusimu eva babira alinda kiro anti akati awo kati ogwo ye ogwo mulimu ogwo kati gwafuuka omulimu gwonna asanga bakusasula manyi ogwo mulimu naye gwapukamingi gwotanatandika kuyita mbusyangu wano baba tolinafuna mulimu okyanoonya mulimu teri mulimu gwogenda funa ng'ate togenda kufuna mulimu ng'ate onoonya munoonya kati oyo tulina osooka okufuna omulimu then n'olyoka ofuuka akola omulimu ogwo tewegombako kukolako mu comedy store nandyegombye okugendayo naye nsinza kwetwalayo okujjako ng'oli ankubidde singa jangu tugende tukole weewaamu okurespect entonotono sigenda bw'otampise era tusobola kunsanga mu bbaala yonna nti kingenze kunywa mwenge kuba sinywa mwenge simanyi byadde kuzina ebyo dansi kati omuntu atatamidde era kaba kajenjegula otyo kyekyo kutukubye kajenjegula akazinya atanywedde ndabirako maama abaana aliwa kambye neetemeseza kati ekirungi kyabo abantu abatemesa nibo bamukoonera wali tofuuka ssemwandu kyote nibo muwamu kati nibo tulaba ogw'omulyango
ne mwawukanya gwe nodde oli bamukundira wali kibadde kisufu naye kifudde era taata mutuufu akaabe nti wamusala okusala ge mazzi amwa ayaga taata awulira nga ayina ennaku kubeera nga talina mukamwana kati talina mukamwana ajja mufuna ajja funa na bamukamwana abawerako era kyobula nze simenyebwa mutima tomenyekangako mutima simenyebwa ate simenya kuba nze bw'oba ogenda okumenya omutima nteekayo mawoowoolo okitegedde teri yali ayiga bintu banaye bamenya amawoowoolo teriiyo mumbuulire bonna bamenyeka mitima nti gye bakulembeza wagenda simenyebwa mutima ogenda omenya amawoowoolo nze nga ŋŋenzi ekitegeeza gwe kasita oli ajja n'omanya nti ayinza okumenya omutima nteekayo gawoowoolo gatala kubookwa ekitegedde maama weewale tuzaalira omwana naye banna omuwutta kyogere nve wano taata ekiriwa ekyobuwutta ogambe maama weebale kitegeeza olina ensonga zo weebale kutuzaalira omuwutta ekyo kisinza kyogera mpozi ng'ogamba nti gwe ndi muwutta kyoweeyita mpozi ng'ogamba gwe kennyini kyoweeyita osinzidde ku kyokwogera ekigambo nze mbadde ntumirako maama kubanga munaye singa si maama nze nandikusanzeewo wandinsanzeewo yampa ne gomesi maama wange njagala kusasula nga tonnava mu nsi kugulire tuva mu bintu ebyo kade sasula mangu ngera kugulira kade kuliriza ebintu ebyo gundi ya maama yagenda nga tanamusasula ani suna beni maama byeyamukolera mukola bikale kati ne gomesi yameka gisasule nga bukyali namusasula naye mangi bwankyabangibwa kuba nakamuweereza tewali kuba nange siinaki sente sinnafuna sente kati era mulimu era mumugumya maama ngenda kukuwa sente yes amabeere tegakuluma gosiba bwoki amabeere galuma obadde singa galuma gati ndaba ogakaliga bulala galina okukaligibwa omanyi gereeta olugezigezi bw'obeera no mu myaka 18 gaba gayimiridde bw'ogendera mu 25 asatu olina okufa ssebo olina okufa gatunulaku kanze kyova nga sibya ddala gabeere wano sibyagala ebyo buli oga bagasonga muli ogenda wano wansi teri mukazi atukka myaka yaweza myaka 2 ebbeere erikyali bweriti manya ow'omufunire oyo wa bisiraani oba ogenda wakamuvaako emmotoka ekkubire wali era w'omufunira ng'asukka myaka 25 nga liri bweriti w'omugendera osooka kulaama ewamu kandi muzimbi kibirige nkulamidde birigi yange omuyiko gwa kibalama neze yagala gaana kumukutu kwetuli gagadde katuline nalongo wekipale abasinga nno banda babulabi tebamanyi bambi bane mungere okuntegeera yoyo yenze anti sikiti zange singa tezogera kakaviri ka mulembe mulembe gwe mama yakakuwa kano nina chali wange yakampa ali omwagala oyo ndo twali twagalana nnyo naye nga era obwenzi bw'abakazi mmwe ebwatwawula naye nga mwana ira nyumamu nakali bwe mutima nteekayo biwoowo agala omenye omutima nina gumu naye gwe tolina gwali omenyeko omutima ate nanti ne bwabayo taŋŋambangako taŋŋambako nti nawa mmenya omutima kuba nali
Samu wagwange ze namwa namumenya yamanyi afe oba afa. Bambi gwe ndamenya omutima ng'oli eyo nakumenya okaaba nakumenya omutima sikuinaako buzibu oba ofafa tebakuziika ku kijja kyekimu nange. Ingo oyogera bubi. Kyekyo mazima bali kuba mazima gakaawo. Omulanga kubanga yakiriza nakuwa omutima yena mu kifo ky'okuwa ebiwowo kuteeka ebiwowo. Otegedde nekola ngazi. Yes, mugamba nzi tadde omutima tadde ebiwowo yaleeta gatima gulwayisiguli gwe kyoleeta kyenkuba. Bw'oleeta gutwe gwenkuba, bw'oleeta mutima gwenkuba. Weddamu ebyo. Hey. Aha. Oyinayo show yonna gy'oteekateeka mu biseera bino oba show gyenjagala ngundi nze nganze gyenyimiriddemu genda kujja mu bwangu naye ndowooza oba kaguggwako baguli kuba nkyayagala ku bantu bandaba bulabi naye tebammanyi. Omwaka guno nga guggwako oba omwaka guli oba ogole bandaba bulabi naye tebakola ki njagala kusooka bantegeere nzaani ekitegeera abantu abasingawo kigira kuba sho kubanga ko abaaga omuntu okwata obusente bwo maama obw'ekinaku bw'ojja ate eri n'obuteekayo oba ne weewola enkeera ne bakubika ng'osanzeemu butebe bukaka. Kati awo nze ntya nnyo okugezesa oba bagamba agezesa atafuna naye baaba ntya nnyo okugezesa kuba yesho gy'odekera emyezi 4 neesala ssente zeezo mu ssaawa busaawa oba olunaku olwo otaddemu obukadde bwa 3 kuba bino bintu bya bbeeyi otaddemu obukadde bwa 3 oweewoze otunze ettaka ly'ebijja n'okubamu pulaani nga tolina bwe bagenda kuziika ogenda wunyirira abantu ate baani bapromota abanene tebaagala nnyo kubatandika baagala bagira kuba gundi baagala nnyo abali waggulu. Ne gavumenti ate nayo yennyini tefa ku muntu atandika okugjako bw'oyitawo ate bajja nga bakuggyako bujja musolo. Kati bwe buzibu bwe tulinamu abatandika. Kati okuyimba kwo wakusuula eri. Ntunuulira Naalongo ow'ekipale ng'ali n'abakyala nga waliwo Brown Sedda. Simanyi kiki ekiyinza okuddaawo ng'eyo shetudde wali. Eba firimu ndala. Nentumirako bambi ng'oli eyo omukyala ng'okuba bbaawo yongeramu amaanyi nze akabonda ako nze nkakulira. Kuba embwa ezo zitujooga. Abakazi bakambwe ennaku zino eno generation ndalamu abakazi bakambwe babakube ne ku poliisi ekirungi kye babawoleza n'ogendayo bugenzi nti omukazi yankubye ku poliisi afaane ne bwaba mu lugwala akubirawo essimu aro okaro opiyo mujja mulabo n'omusajja amasiru agamba te mukazi yakubyeye akuba essimu buli wamu nanga kati nagenda okimalayo bwati nga gwoli eri nga bagenda baddamu naye nga bambi gavumenti wakolamu ensobi yennyini lwaki towolereza ku basajja era poliisi bwetosobola kugendayo nowabawo omusango mbu omukazi yakkubye atya ate niwogaa nti yakkubye tebamukima naye gwe bwagendayo nagaa nti wamukubye maama nentaayi tesala kyava ku kimwayi yaki mwagala tule baagala kulenya bantu maka abasajja bakaabira mu bufumbo. Kati okutya okuswala togendayo okutya okuswala noba kwata bwanda bweyabo bwayulika tuva mu duka ekibabu duka ekibabu gwena kufa tobula bagamba nti ennaku zino mbw abakazi simanya bawangaala nnyo abasajja bafa mangu. Stress ogatako stress y'amasomero, stress ya buli kimu n'ogatako stress y'okukuba n'obeerawo tonolinda kufa duka ekibabu duka abakyala abakuba abasajja bambi mbatumiddeko mwegatte tukoleka gurupu kaffe akabakube kuba ebinnyo
bakumi kiri gwegambe Pastor Bugembe kiri mu bufumbo kitokota sikinsaniki. Hey, tomukanga. Msajja watu si ayogera akelebera. Naye kaakati gwe nnyabo ina emyaka emeka. Eno teke gy'oleese enganzi ate okunira muli tonyega otya okuswala. Anko Chumi nkutumiddeko ogamba otya? Chumi nkunoonya naawe wantwala e Masaka ne bw'ote wampa emitwalo ebiri mu nnaku 3 niba nekiri mu ndongo. Siri kusonyiwa. Anko Chumi wakola kyekyo. Wantwale namulabye ejjo ng'ava mamini di luli yali ava wa mu ddwaliro wa Pastor Bugembe. Yali yasaba Spice Diana emipiira ejemmotoka ate emmotoka ya Chumi baba tesise neeyano twagenda Masaka yasika emirundi nga 8 bannange wali omanye enyo butunda byotasobola biveeko tamaama ate oli yamubuuzisa towa ate emipiira gye bakuwa giriruta emipiira giriko giringa mumbwa emipiira mipya bamuwa emipiira emipya agamba eby'emipiira biveeko emmotoka yeri Somo Steve naye go yo giveeko yo baba eringa ziringa zaamo eringa yaamo naye nga bambi gwe buli olabanga omuntu atadde akadomola mu mmotoka ye mu bbuutu ye emabega emmotoka esise gwabeeramu weetegeka okubeera nti sawa yonna odduka misinde egenda ku petrol station okitegedde manya nti munnange olina ebintu by'abantu mwoli ate ekirala bw'obanga yakutwalako n'olaba akadomola mu ddukamu totawana nansi ng'eringa endwadde ya siriimu mbadengera kugamba nti bw'oba ate gwe abantu bawabya buwabya naye bw'olaba nga munno emmotoka akutwalako naye erimu akadomola bw'oba wadde toyinamu sente funa gw'okubira akusindikira eyawa kiri ebiri nkugambye eddukamu nga tebinnawaba ddukamu buddusi gwe emmotoka eyinza osika nga nannyiniyo yennyini tayinaamu wadde n'ekikumi namukaawo ezaki ate emmotoka esise nze ndiwo nze nina emmotoka yanina emmotoka onjagazaaki esise ku nze kanveemu gambyeko ndeete mwaye muzungazunga nnyo mututegere emmotoka byammwe gundi mmwe bambi ddukamu asobola bagwasaba okwatakwata bubeera nno eno wansi mu gundi mubuutu eno bwoba okyolingizalingiza buli akutwalako nga lingizaayo akasembayo tuve wano akasembayo bambi abaana abatandika mu yongera amaanyi nnyo mu byokola toggwamu maanyi abantu banafuya naye tobigambo tobiwuliza genda mu maaso na kirooto kyo ojja kumala otuuke gy'oku kyoyagala kyokola ebya ssente biveemu ate ng'olina obiteekamu naye ebya ssente bireke Katonda yali kusasula sanyusa abantu basiime busiimi tobakaka bannange n'oyita ate Chumi akuba oluseke banna ebyokusabiriza ebyo bannange bisuula kibanga ekisassalala buli muntu asobola banga osabiriza manya oli awo tolina nnyo makulu buli muntu akulengeza buli muntu akwekomba okukulabako agenda okulaba ng'osika okuba enseke yes ebintu ebyo biba bibi bannange biweebuula namuleka kuba nategeera nti munaku munnange siminaako byasimba linnya akakaisaawo naye nga bambi ebintu by'okukuba enseke bibi kubanga waliwo omusanga omusajja olw'okuba serebu ng'alaba yasabiriza kiba kibi bani kiraga ekifaananyi kibi yes bambi nkubiriza abaana abato mwongereemu goba ekirooto kyo goba kirooto oli muyimbi goba naye bw'oba tolina ssente gyebaleko zanya katemba paka nsi kusasula ndowooza tetuyinza sukka wano ebya Nalongo ow'ekipale tebiggwayo ate tebiyinza kukoma kati tujja musaba olulala tuba tumunoonyezaako ajja bongeremu ate munnaafe naye nga tubagamba nti mwenna tubaagala nnyo mwebale nnyo kubanga mwekuumira ku mukutu guno kyakabi tukyabaleetera ebirala tujja kuba tujja baleeta bonna
n'abakyala sawa yonna bw'anabakkiriza naye tujja muleeta. Era senga wangambye nenjija naye yandibadde ajja kuba siwawala nnyo okubawa. Tujja kubanga naye tumuleeta tulabe embeera abantu gye batambulamu kubanga mubalaba wano leero ne mugamba oyo yakikuba naye tomanyi obwavu obuli ku basereebu. Andi kati gwe omuntu obuzibu bw'ayina ye olukulaba alowooza ze ssente mwebagundi mulaba ayina ziriwa ondabye bulabi ondabye bulabi ssente ziri kati ate oluusi toyinza towuliza na byenkola nosikolinga n'ovaawo kati ssente zivaawo. Mbeere bulungi mweraba.